South Africa yafuna Nelson Mandela. Nelson Mandela najja mu bukulembeze bwa South Africa na setting example buli mukulembeze jajjo tambulirako. Na kati aba Asian balwana na abazungu okuyingira South Africa illegal ba Bangladesh bachi. Ye South Africa na faba Afrika tulwana kuyingira mu South Africa. Era mu abalowooza nti South Africa egenda gwa teligwa kutusinga. Tetuli jenkana. Senga tubate tuterezeza wafe. Burkina Faso nefuna Thomas Sankara. Sankara. Nakati sawa zino Burkina Faso emyaka jona Sankara je yafa. Baru wano kufuna yu Sankara umulalomu. Abuze. Congo nefuna Patrick Lumumba. Nebamuta. Nakati baru wano kufuna yu Lumumba umulala. Yabula. Nakati achabuze. Sawa zino Uganda. Tuina chagula nyelo bati senta. Tumuinanga kabiriti. Bwe kazi kila. Chinzo kutweta agisemi yake miralankaga. Okuchuse guangeli. Na yeda vina Uganda temuchiraba. Temuchiraba. Pako umukisa we guna agenda. Guno mukisa kwe tuina tuino gukozesa. Tuino musajja si politician. Tuino musajja imiride oku lwabulungi bwa Uganda. Nge gwanga. Na yera temuchiraba. Banangi. Chagulanye tumukwate bulungi nyo. Kubanga sawa zine biloto bya Uganda yon okuterera. Birimu ye. Ya inama gezi. Muntu mulamu. Atama nyi obukule embeze. Ataya gale guangalie. Respect.